wakati mkulongosa. Watu wabagamba babu za Muhammed Muhammad sallallahu alayhi wa sallama man khayru nas. mubantu fennani yatu singo bulunji nabi sallallahu alayhi wa sallama yaddamu ansa naga manti yoyo mantuala umruhu. yoyo Allah guaba waddobu wahasuna amaluhu n'alongoosa n'emirimu gye so baddu ba allah balungi wakati mu kubeera nti allah subhanahu wata'ala atuwadde obuwangazi tulana okulaba nga obuwangazi obwo tubuganyibwamu wakati mu kubeera nti tubukoleramu bye tugenda okubeera nga tusinkana maaso gwekitiibwa allah tuzaako okusaalira omubaka muhammad sallah alaihi wasallama yabeera nga akola kaweefube owatutuusaako eddiini busiraamu baganda baffe abalungi tweyongerayo n'omusomo gwaffe ogwokusaba allah subhanahu wata'ala tuzze tugutunulira wakati mu kubeera ntwekeneenya jawamii dua edduwa ezakozesebwa nabbi waffe muhammad sall llah alaihi wasallama nga zikuŋganya byonna bye wandyetaaze kuba nnabbi yatusinga okutya allah yasinga otutegeera biki allah subhanahu wata'ala byayagala kati wabako edduwa gye yatusomesa ate mwana wattu webanzi to nnyo singa gwe zewandyesabidde mu lulimiro mumbeera wadde t si kubeera nti allah olulimiro taluwuliza naye ateolya kusinga okumutegeera bw'abanga ayina edduwa oba dhikiri gyeyakozesa ate mwana wattu yeba esinga obulungi mumbeera efaananako bwetyo دوة الزيتوني زين جاولوا لا تشاركوا الدواء يا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه الله سمك يه قال يا تقام أنت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أم محمد صلى الله عليه وسلم يا غامبان مبنو أمانغ يا سبعان قدوين يا جامع أنت اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب الكبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وفي رواية للمسلم

min al jezi ontaase al ajez okulemererwa ku nsonga yonna diiniya wa dunyawiya ng'ensonga eyo ima yaddiin oba yansi allah nkusaba ontaase okulemererwa naye ng'okulemererwa okwo kuva kubeera nti tolina busobozi walkasal era allah nkusaba ontaasi obugayaavu okulemererwa ku nsonga yonna naye nga ate obusobozi we buli abula wegayazizza bwegayazi waljubuni era allah subhanahu wata'ala nkusaba ontaasa obutitiizi mu buli mbeera yonna okwetiririra kintu okisobola naye wetirira olaba nti nsiribola nze ekyo sikisobola bingi ebituyitako olwokwetiririra okuba abatiitiizi kati osaba nnyo allah owekitiibwa kutaase aljubun obutiitiizi walharam kyetwasembayo koonako haram kwe kubeera nti tusaba allah subhanahu wataala atutaasa okukaddiwa amangu gwe olwajja kwegendereza obulamu bwe tuyina kosanga omwana myaka 250 muvubuka naye ngaebirwadde byayogera byaba bimanyikiddwa byabeeranga mu bantu baweziza umyaka 80 7 6ag naye nga muvubuka wa myaka ean 25 soli yabikaaba akaaba mugongo akaaba magulu niynga bambi ebyo birwadde byali bimanyikiddwa nti aa byakwatanga bantubakuze emyaka kubanga allah tugamba waman nuwammiruhu nunakkisuhu fi lkhalk yenna gwe tuba tukuzizza umyaka gwe tuba tuwadde obuwangazi nga buwanvuyemu tumukyusa mundabikaye fizikale ne bentale noolwayo sanga ntu muto nayenga byakaaba endabika gafananan emyaka asa nayengaombaliramu an ebintu ebifananako bebityo okkaddiwman okugongobala amangu osan mabyewala abisembeza siti egenda efa ymunt amala kuliramudala amaaso kutandika ofuna ebizibu ebyo katusaba allah ataase alharam okkaddiwa amangu omuli agaradd agatugongabaza amangu saba nyo allah subhana wataala mudduweeyo alharam abere nga tukingiriza tujja kkaddiwa naye mumbeera etya obukadde bukutte mu myaka emeka awo wantu wakulu mumbeera efananako etyo buziingiramu byonna ebikosa mangu obuwangazi bwaffe mumbeera bwetyo ekyo twakyetoloola netukitunulira mumbeera nyingi ekya aram okukaddiwa mangu sigambye nti obukadde bubi andda kiba kitiibwa newaliwo okubeera nti omuntu okaddiyemana bikkutte mangu mumbeera eyinolmbakuyimirizaawo nabakusinga obukulu nayenndi mukuluwe naye nga abantu bawakana antiaba bantemanomukono oyo yakusinga obukulu naye nga wallaahi amazima gege ono yakusinga obukulu mumbeera eyo nolokuba nti enfanana gyofanana ayiaddeyebigongobaa ain lati alharam okkaddiwa amangu mumbera efananako bwetyo mudduw eno na akisabanga nti alla gusaba onkingirize okubeeranga mwana wattu nkaddiwa mangu mvuka miaka asatu nayengaafaanana nga winka ga mumbera bwetyo ekirala nabbi waffe muhammad wa wasallam atalimba mubigambo bye kyeyekingirizanga mudduwo eno wa audhu bika min dhaabi lkabri al allah nkusaba ontase ebiboneezo bya kabri waarudhu bika min adhaabi elkaburi allah nkusaba ontaasa ebioneezo bya kabuli bakanabange abalungi kigambo bulamu bwentaana badduba allah kyamazima nga boolaba nti waliwo obulamu nze naawe bwetwawangaliramu kko nga nabwo bwefaanana bwokka bulamuki obulamu bwokubeera twaliko mumbuto zabanyaffe ebyali bitambula mulubuto tyinza bkomp yalinga nabulamu bwolimukatobnabwali blamu blala nsi ndala olya ozanya era mama agenda kekua azanya nayewat nafnamf nayengoliwo mukasankako nsi ndala eraw nayenga buli kim okikolan naffe yetukola olya ossa mumbeera efaananako bwetyo kakati bwe tugamba nti wa aundzu bika min azaabi l kaburi allah wange nkusaba ontaase onkingirize ebibonerezo byakabuli badduba allah balungi obulamu obo gyebuli tutambulira mu mitendera egyobulamu girianga atsooa twogerek3 manya emitendera gyobulamu bwe gutambuliramu giri ngaena ogusooka tubeera mu mbuto zabamaama baffe obo bulamu bulala nnyo weterikola teri kutakabana sala teri byonna duniya byona bikusangawo woori mulubuto lwamamawo or ofuruma byonna obwo obulamu bwebuli newabeerayo obulamu obwe duniya obonabwewebuli ebyabo byakutakabana allahu akbar ebyabo byakutakabana bwebaduniya oyina okutobainamayi n oliwagaawawuu e emitawana gyegyeyongereeyo ate oliwagaggawala gyewandy egombye nti gyemirembe atatuka n atza nze mulabako mumbeera efananako bwetyo

obwononno bwagala okufaananako ngaob'omulubuto nti yo nayo terikukola aaa terikutakabana ewaliyo nayo kusasulwa busasuzi nga boolaba nti omuto maama kyaliddeko nga naye naafunako era mama abatalidde nonoomwana abuyaana mumbeera efaanako bwetotafuna era maama bamuyina engeri gye bamulabirra yina olubuto balina engeri ye bamulabira inthat omwana ono aleme kukosebwa n'ayooya kyayoza nokimuomwana ayoyeza kahalika obulamu obwo webuli baba kkolerra bukolerezi n'obwakabbuli bwe butyo tewali kyoyongera ku bibyo tewali kyosobola kwekolera obeera mu kusasulwa kyokka obwo obulamu we buli noobuddako kahalika webufaanana obuddako bwe butyo bwe bufaanana bwe bulamu nga tumaze okuva mu kabbuli zaffe olunaku lwenkomerero nga lutuuse obunawu bwe buli ngaolwononno obulamu namba ttu bwe tuwangalira kuno ku nsi nga tukyali balamu aboku nsi obwononno bwebukuviirako okubeera nti imma ofuna emirembe mu bulamu obuddaku bwonna oba okubeera nga obeera muloosi ebbanga byonna mubulamu obuddako kati wetwogera kubulamu obwo nabbi saiw sallama aba yabuteeka mu dowa nagamba nti wa audhu bika min dhabi lkaburi allah nkusaba onkingirize ontaase ebiloneezo bya kabuli bagana bafe balungi imamu shafii rahimahu llah allah asime ku ye yagamba nti wurida ibuni adam bakiyan omwana adamu yajja muduniya muno wakati mukumuzaala bakiyan nga akaaba omwana omuto olumalu mumuzaala bwati kukaaba era waba takabye abasawo bayiya embeera yonna obaokumusuna oba okukola ki akabe wamunnaja munsi wajja munsi ngokaba wanas haulaka yadhakuna surura naye nga abatwetolodde abazza okubeera nti mwana wattu basanyukirako mamawo tata mama bonna basanyufu tufunye zadde abudwaza abudu afunye omwana ajja tiyasumulukusa byonna babyogera nasanyu telyaleetawo naku naye ngagwe musajja wattu bamukyala wattu ngaoli mumazigaokaaba be basanyuka tufunye omwana ogenda yekka walinya aki naye nga gwamanyi kyozeemu bwekyokyokaaba olina obulamu bozeemu buli bwobaddemu obadde buli kimubakikutuusaako era okifuna mufulusingi nga weeri enjogerayolwaleero nobulamu bozeemu bwacabad bwakutoba lakad khalaknal insana fe cabad ngaoyina okutoberamu ebyeduniya ate otoberemu ne akhira kikabi omuntu ono alaba ensi gyazemu ndala nnyo obulamu bwazemu bulala naye nga mwana wattueekikwewunyisa ate baaba mwetoorodde yadhakuuna surura abasanyufu banayo akazadde kakurike korab ti ye tukawe erinyaki ati tokaweeryange babyogera gweng ori mukaaba naye imaamu shafi yagaa beera mugezi rahimahullah beera mugezi olunaku olisiibula obulamu bunoobwensi obeerenga obusiibula ngaoli musanyufu

bamalayika aba bazze okukima omwoyo gwe bamugamba lakad kunta fi gafulatin min hatha abudu saara aisha rahma obadde mugayaalo nga bino babigamba baseeka ne nga tofaayo naye olwaleero fakashafna anka gitarak tukugyeeko ekifu ekibadde kibikka ku maaso go nga bulijo bino tobiraba naye kati tukigugjeko olwalira amaaso go mogi nyo galaba nnyo otandika okulaba abalala byebatalaba kyoraba mubalugulutana nebogera ebintu bambi obulamu bucyusi kati alaba gyalaga abangungushada agireeta nabaako byalamire abaanabe yo aba ayina byabatandisa okulaba kati imamu shafii agamba fuba nnyo okulaba nti wali we baali bakuzaala bo basekanga basanyuka tufunye omwana kwenga oli mumaziga bibeere vis vasa bibeere evaisi vaasa ebyange nebibyo nga tusiibula eduniya ngaogivaamu wallahi nga oli musanyufu oli mubaradiyata mardiya bebagenda oukowola ya ayatuha nafsu lmutumaina abange emwe emyoyo mmwe emitebenkevu emirungi irjii ila rabbik yingira baguggulire irjii ila rabbik bakuggulire baani abaggula bamalayika omwoyo gwo bagureesi baguggulire aayauhanafs almutmaina gwe banabigambabanabiamba ngomwoyo gwe bagulese bagutwala muggulu bamalaika bkuggulu banagwera okaminga oba banaa ni ya ayatuha nafsu alkhabith owange gwe mwoyo gwe oguwonya muguzieyo rafallabitugambaebatajagulirawo miryango gaggulu myoyo gabwe kuyingizibwa muggulu olobukafu bwaj ya ayatuha nafsu almutmain irjei ila rabbik radiyatam genda eri omuleziwe yingire eri omuleziwe osiimiddwa yingire ngaoli musiimu nga ati osiimiddwa ani anasiima okusinkana allahwe onabeera musanyufu wakati mukubeera nti ojulkusoolaessa obulamu bwensi onabeera omusanyufu oyo oba ugenda kwetaba bakabira kyoka nawo kaaba obagamba nange mubikole byonna nay mmanyi gyemuntwala nabisaawwamgaani kigambo kinene nukikonako awo natukomawo wakati mukubeera nti tolekere okummulamu badde nsaba wakati muduwa yaffe allahumma erimu okubeera nti wa audhu bika allah nekingiriza gyoli ontaase adhaaba lkabri zbyakabl fenna tugenda lwaki akaseera kano tukakozesa muganda wange andaba nokwata omutwati allah nkusaba onkiingirizaebibona ezo byakabuli gugende mucariteguyambe kubalala wakati mukubeera nga olongosa kabuliyo wakati mukubeera nti mwana watte osaba allah kutaasa ebibona zo byakabuli ngaoyitira muddwenu omulungi wenna emikwano gaffe emirungi ekaseera tunyiga enamba eno kozesao kakisakano sabirealahbamany nwegenda abknsmanyiediwe enda nawemanyigenda saawa yona tugenda kyokikuberenga mbwongo kyblaaoyina okubeera nti wauda nafsaka minwlutemea lwaliiso nga allah akututte nyiga zero m zero musanvu emirundi ebiri mukaaga nya emirundi esatu biri emirundi ebiri zero kuyamba ku balala naffe allah atusasire gyetulaga mubinya ebyo waliwo tuugenzeeko nolambula kubijya byewamwe nolaba buta bwe bifaanana amaziewo ekumi amazeewo emyaka mwenda alimuasau oyo jajawo yafakugwamini alamsasir ali awo umyaka ana nayengasinga bakuwulizaako kyayitamu oyinza obutegomba waaware allah allah akasente kange kano mumbeera gyetukaba mitwalo jange ginaebiri saallah asasire tuuyoabaddu kmi kwabiri nabaiaa ebatuitamumbera ekakaleoyinza a nzenkyasoola okweyongerak nkinkikolee mkadde wangealaeyauanykyama kikolere tata wange singa wangeomwanawangeugandawange aebonagimuterao mmanyi mumbeera enu okubiseemu nembeera baganda baffe bakaddi baffe gebayitamu mukabulieyi yita ku ziro musanvu emirundi ebiri mukaaga nya emirundi esaatu biri emirundi ebiri zero mn yita kuziro musanvu emirundi ebiri mukaaga nya emirundi esaatu biri emirundi ebiri 0 njiddamu m tufunayo abantu aba abiri nga tweeressa kulwaba naffe emayinza okuba mamawo yagenda dda bwetunaka buliye abamu bamanyi oziwandiikako ti awe yafa mu 980 olutalo olwoza lwamulekawo oyafa kulwamiini tomanyi abamu tetumanyi nabaffe wa omusiraamu omu

natewetwamuteka alimasaka alibusoga ntereyo emitwalo ebiri egyo cyali tegigendeyo sau gerinakoma naye afuna esanyu mukabuli eyo tade akamwenyimwenyi wmulala taenawamukaddew mumbera efangali mkabuli n omwana wsula ykalese jita ku atel tugende okumulamu kasoma airtel mumbeera njakusaba bateremu eyateera eyo inshaallah getubatumula nayo tulabe abantu kikyebakoledde bakadde baabwe nabo kenyini nawe kenyini kyesabir alah kutaswaba nga nabi muduwaznabbi asibwako obubaka yaga nti allah nkusabuntasa ebyizo byakabuli ateze nawe aisa wa alah uzitowakyenkanai wa airtel taku star 85 sta n star sh owa airtel nyiga sitar 8 a sitar sitar m hsh bona amala ejja kusaba businense number nyigauaga nezro an tekamu amount eyo ufunoabantu abiiaa beiinla webabasemufaakhair naabalaba tetubasibiddeeyo mumbeera yonna muliom obusobozi ea staget yaffe gyetwogeddeko mujye beinla bakulembedde usba ltekam amnt eyeena aasabaontanawaweoeakadde ebeyafiraoimanyi beraefananako bwetyo tekamufeene tekamu erinyalyo aerinya lyamukaddewo tenpinodo obakabujja kubera nga butuuka mubeer njiddamu omulundi gumu nyiga sta 85s nsa bonaamala nyigammukaga ne 0a bonamala tekamu amount ugambye etaget yaffe tufunayo abantu abiri nga batuwa mitwalo ebiriebiri

Travel is the leading hajj and umrah travel agency in Uganda, offering you hajj and monthly umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 705 or visit our website at www.wellytravel.com or our social media platforms at Welly Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Tower. fl loudel road na kasero kampala welli travel your life changing journeyeky'obugagga ky'omuzadde kuweerera mwana naye ayiseewa howa secondary skool ennaluvule lyabawala na balenzi lyakusulo n'abava ewaka lyakakasibwa minisitule y'eby'enjigiriza neby'emizannyo tusambia amagulu astu eddiini ebyensi n ebyemikono omwana wa fulume amanyi okuzimba okubajja n'okuteekateeka ebiriibwa ku lw'eddiini tukola ebigezo byakamalirizo byonna omuli saabia ekyo kye ky'omusanvu idaadi siniya y'4 nethanawi egyoesiniy ey'omukaaga howa secondary sukoolu tusangibwa naluvule ku luguudo lwe hoyimaukit esimu ziru musanvu musanvu bbiri emu kumi na satu kinana mu satu oba ziru musanvu emu kumi na satu ziro satu nsanvu munana ne neziru musanvu musanvu bbiri atanu mu bbiri nsanvu musanvu abiri musanvu hower secondary school education is authority omubisi gw'enjuki omutuufu gwe gugwokka oguba gujjudde ekiriisa eky'amaanyi nga mulimu n'emigaso egy'obutonde egiyamba ennyo abantu east african organichane gwe mubisi gwokk'omutuufu ogutatabuddwamu kintu kyonna era oguli original okuviira ddala mu njuki mu womu ng'era gujjudde emigaso ntoko funa east african organichane mu bipima ebyaliiteemu grams 5am 3525 ne grams 10 gw'omusoboze gusanga ekampala mu maduuka gonna ag'omu kikuubo ate mmw abakamukamu mwefunire east african organic hane mu matundiro gonna mu ggwanga okumanya ebisingawo kuba ku 0702 7639 04 ne 0773 517711 tomalagagula buli mu bisi gwanjuki gule ogo gwokka oguwandiikiddwako east african organic hane wegulire obagulire omulala freaky friday bando ng'ekirabo nga nyiga s ko bando ya freaky friday onyumirwe ebinonogo bya voice ne data fogo okugulira abanywanyi obaabaomu maka bando nyiga saniga sita airtel the smartphone network olunaku olwaleero tutunulidde ekigambo kye bayitaattitd negatvatd esinga kukosa ggwagilina because newoobeera nga oli mukifo nga wandibadde okisiima ebimu famiri zaffe ngaffe esobola okuleetera eki attitude kyobadde tolina mbutuufu ngaewaka tewali bulungi

kwanojafe mirungi tumwebaza allah subhanahu wataala ate nate atuje yo aceyengirayo neduwa yaffe egama nti allahumma inni audhu bika min wal kasal alkasal wa wal haram wal albukhul wa audhu bika min aadhabi alkabri allah tukusaba oberenga otutasa ahab lkabr ebibona ezo byentana bagana bafe abarungi waaudhu bika min ahabi lkabr nabi sasallama asaba allah mutase katigwasaba allah mutase ebibona ezo byakabuli tubadde twogera kabuli obulamu obwo tgaa nti omufe ono naga nti omufe ono wali wo gamba nti banange makaddamu muntwala wa wajyemunjolekeza mumusitudde mumutwala okumuziika aga nti makaddamu abange munjolekezawa muntwala wa ate waliwoga nti ma akkhara banange nga munkereseza olwessanyu erinjaga munkinamwe we abali okwongerayo omufutu muziike kusaaa kuminmu katiag nenga mukeereye zandibadde munana ngemwadem alaba wajja alaga walungi nze naawe bwowekuba mutooki tuyinza okubeera mwaba abajjogama nga mukeereye oba tunabeera mwabo abanagamba banange mututwala wamumanyiiyo nawe abuddu gwantwala mukwano gwange allahu akbar kyobulaba kunsonga eyo omubaka muhammad saal wasalam hadithi ya barai bunaazibi r ta taala anhu asime kuye yabeera nga atutegeeza ga nti olunaku lumu balina omubaka muhammad sa alwasalama fi lginaza nga basitudde geneza balinagwe bali batwala okuziika falamma intahaina ila lkaburi bamala okutuuka kuntana byonna biwidde bamutaddeyo omubaka sal nabeera nga jatha ala lkabri yafukamira kuntana barai buna azibi railahu taaanu anyumyaga nti fastadartu fastakbartuhu wenali nalisobola kulaba omubaka muhammad alm ngasobola mutunulira bulungi maaso ge naye nagenda otunulira maaso gomubaka muhammad sa salama gakaba okumanya yakaba nnyo hatta balla tharai okutuusa mwana watto naye kifo weyali kyatoboorwa amaziga ge yakaba nabi saaawsalama kumbeera eyo yayongerawo ebigambo bino wammanga yagamba nti ikhwani bamikwano mikwano jyange baganda bange li mithli hatha lyaum olunaku olufananako bweruti faaiddu wtgk olimwtegefu ndi mwetegefu limithiri hatha lyoum fa aiddu olunaku olufaananaku bwe ruti tulwetegekere bwatio salasalama bweyatugamba tifenna waliwo olunaku webagenda okulanga waliwe tute kyokulabirako imaamu wammwe olunaku lwaliimirira olio kivumitirizaako ngaalangaggwe bulijawaliwe bwebalanga ngaowulira nti ajabudu allah mutute gundi afudd nay wali kyali kikutwalidde akaseera nokubisaamu akafanani kirirabika kitya nga ima muwewa me alangaggwe ngaakulanga mumbeera bwetyo alanga nti mahadi senfuka abaddatuula wali munsondacmudalusu yaffe alahamuuluddemuhabaddajja muuma wanoalah mututte kyali kikutwalidde akaseera nofumitiriza kunsonga eyo ekigambo kyanabbi oyinakyokifumitirizaaknti mthlhatyoum faaidu abange olunau olufananakwetyo tulwtegeker abange lwetagisa okwetegekera lwetagisa okwetegekera olwetegekera olwanamaddala yagamba sawsallam laula ala tudafanu singa saatya ife oba mmwe kubeera nti mwanditidde okubaziika abialabno yabyogeraga nti singa sa tya bantu kutya kubeera nti mwanditidde okubaziika ha kyandibadde kitya ladaautu llah nandibadde nsaba allah anyusmiakum min adhaabi lkaburi nandisabye allah nabawuliza ku bibonezo byakabuli naye singa tekyaliwo ekikyo singa tewaliwo mbeera yakutya nayndi kikoze naye nabi yatya ti allah nabitulagako buli muntu yandi yagadde muziika naye allah yatulekawo oberengaweteeketeeke yakulekawo mumbeera tomanya kikidako osobole okweteekateeka laula alla udafanu singa satyamwe kubeera nti mwanditidde kubaziika ladaautu llah nandisabye allah anyusmiakum min adhabi lkaburi allah bawuninze kubibonezo byakabuli kla nabi wafe muhammadhdkabuliyo oyinza okalabanga eekinya nga tekiteredde nga okiita buisi kinnya naye nabisawsalamuw yali akyogerako ekinnya ekyo yagamba nti alkabri rawda minriyaadi aljanna kabuli eyo esobola okubeera ezimu ku nimiro zomujjana ou hufari min hufari niran a hufuratu min hufari anar esobola okubeera ezimu ku nimiro zomujana kabulyo nekuberera ejana oba opoziti yaakyo ima okubeera ekinya mubinya byomuliro jahannam allah akbarnabini fain ahsana famabadahu ahsan bwobanga kabbuli eyo ofuniddemu obulamu obulungi nebiriddako byonna hafte akuzuukira bigena beera birungi wa in akbaha naye bwebanga ekubijjidde kabbuliyo nga kibadde kinnya mubinyabyommuliro fama badahu akbah nebiriddako bigenda kubeera nga bibi nyo nookusinga wenayinza okuba abadde jalibu ntandikwa nyanjula abange nabbi saawawsallama agambye nti wa audhu bika min adhaabi lkaburi allah nkusaba ntaase onkingirize ebibonezo bya kabuli tugambye gwaani ayagala okubonerezebwa mumbeera eyo singa biba bitambuddebwebityo agambye nebiriddako after kuzuukira bigenda ate kubeera nga byo biruma nnyo webiriba nti otambudde bulungi kabbuliyo ebadde rawuba miriyadhi ljanna nimira okuzimu ku nimiro zomujjana neebiriddako bigenda kubeera assan mumbeera eyo kansooke beere nga tongera kubasomera enamba zaffe tusome amanya gabantu bano abazze wakati mukubeera nti bongere okusaba allah bagala allah abeere nga abataasa ebibonezo byakabuli oba obitaasa abakubantu bamwe tugambye nti oyina mukadde weyagenda naawe wali omumanyi neekyo ekyoyinza omukolera this time bino tekayo osabe allah nti maama musonyiwe tata musonyiwe ita ku zero mtn ita ku ziro musanvu emirundi ebiri mukaaga nya emirundi esatu biri emirundi ebiri zer mtn ita ku ziro musanvu emirundi ebiri mukaga nya emirundi esatu biri emirundi eviri zero mn yita ku zero musanvu emirundi ebiri mukaga nya emirundi esatu biri emirundi eviri zero taba abaddu ba allah bangua wano basindika so baallah batasa ebimezo byakaburi aabantu bamwe alla barenga bebatasa mumbeera eyo so mtn yita ku z0 sanvu emirundi ebiri mukaaga a emirundi esatu 2iri emirundi ebiri ze gowa ate bajjagituterakaawo a aagituterekaawo tugisome te uoe tusoma amanya gabanadamu laow ebiri wunaze masaalah webiri wuna atuseewagae tageyaeafunbanwaber abir mumbera eyo nga tusabireko allah wayo ebiri ego nti allansaansonontaszbyakabul babakade bange asose n ayitibwa ismail mutumba yasose nemitwalo ebiri nyiga star 8 star sta sh bona amara ejja kusaba businensi namb ejja kusaba businensi nambe omutwalo wunaze mashaallahe mporampola beihinllah eja kusaba businensi number nyigamu mukaaga nezero ano nigamumukaaga nezero ano bona amala ojja kusaba amau nte kamu amawu ntiyo tugambye twandifunyeyo abantu abiri ngabatuwa emitwaro ebiri ebiri beizinillah kusabirako allah tutasa emiwenzo byakabuli mumbeera efananako bwetyo allah tuingiriza emiwenzo byakabuli oba bakadde bafe ayinza okuba mamawo ayinza okuba tatawo nanwe manyi engeri geyagendamu osbola omubereranomuterao ebrego m bamuli bweru mumbeera eyo tekerayo muzaddewo kyomutereddeoinlanti alla yinzabyakabuli byamazima tugambe nga blaba obulamu eayitamu buto noblamu ebl obwagund obwentana nti nabwo terikola onaosasura buswasuzi nti wakolaboti kwata wakolaboti nti kino mumbeera efananako ewai ateyita ku st 185t n st bona amala ejakusababsinen yigaa 0 5 tekm amnt eyo goba osabirako allahakutasa ebonzo byakabuli oba bakadde botheamnt ubaka te giteekemu ten referene pinkodio bubaka bujja kubeera nga butuuka mumbeera efananako bwetyo twandiyagadde kubeera nti tongera kubajjukiza kwanjaffe mwenna mumbeera bwetyo kubeera nti twongera kusaba allah subhanahu wataala aberenga atutasa bibonezo bya kabuli kubanga sibyangu mumbera bwetyo kubanga kyatuka okabyamaziga uthman bun afan riahu taaa huyakaba amaziga nabera nga bambuuza hata ata takhalala lehiyata kmanyayakabanga amaziga kunsonga yakabuli batuukanga omubuuza naye uthman lwaki okaba nyo buliwebogera kabuli naye ati webogera kumuliro tokaba nyo mumbeera efananako bwetyo nabagamba banange samiitu nawulira omubaka wa allah a ngagamba banange ina lkabra mazima entaana awalu lmanziri min manaaziri l akhira kye kimu ku bifo ebisookera ddala mu bifo byolnaku lw'enkomerero faman naja yenna yenna allah gwali baasaasidde n'abeera nga mwana watto awona ebiboneezo byakabuli allah nakusaasira nobiwona famabaada aisar ebinaddako bigenda bba birungi allah akusaasira nobiyitako ebisigadde tosuubirayo obuzibu naye obuzibu buliwa kubeera nti oyise mumbeera eyo awali obuzibu katandikenaabantu bano saba allah tutase menzobyakabuli baganda bafe banabewaddeyo na nti a tanse ni fatima, fatima. na miya aze Masha allah zubairi naye mulaba khadija nansubuga allah samuel yiga aze aisha aze aisha kasule namilimu faruk samuk aze naye mariam na yatuse musa mashaallah mena mutesi na yatuse akram na ze hasan na yaze khadija nalule aze mashaallah masha mashaallah aisha na kamahanya aze jannat mashaallah sharifa na subuga na yaze mashaallah badru se byala omutwalo guze masllah rahma5zize shamira ono mukyara yayi akyakulembeddemu enakasoma omu g100 bahaja saba alah fena yongere okututasa ebibonezo byakabuli bamwita kutesa sulaiman ibin kutesa mlz sekitoleko az karim wambuziaze naye ronald naye jaria naye bwati 5 masha allah ibrahim sendagire az obayogwe manyi mwebae kuberako bashiri nabalala mena bavubka ekireku tubatumiddeko mwena hamud nabalala amasozi eyo kagmamwena tubatumiddeko mwebale kuberaku kawanda

saba allah aberenga ngaze mirundi mingi saba allah akiri ze hamida mashaallah saian zize swad kamara ze zulika bright aze rahmat naigaga nayaze mashallah ono rahmat naigaga akomyeo nera mashllah shamim nayaze E, nasiba bwatyo kamara swid kamarasaid nayeazeono ayitiwamu nyonyi atuse naye khadija zarango aze mosa rajab allah ono abdu abdu mudega aze naye dimba Abdu 15 zize zizhasa aze maa basemera as5 kaz onobamita zaidi aze maala isimai amutumba emtwao ebr nga yakyakulembeddemu mumbeera efananako bwetyo yakyalidda empanga mukuwayo kolwaleero wakati mukusaba allah ataasa ebionezo byakabuli nengera wano bakyatipingawo ebampereza macby tutumiddeko weala omulimu ogwo gukola mashallah gokuweereza abasiraamu abavuganya mukuwaayo tuli ku isimaila mutumba yakyakulembeddemu n'emitwalo ebiri egya uganda ahaa aaha okoleke waliwo amuzemuwano emirundi ebiri nga benkanye yasose naaweereza omutwalo bamwyita fessf yasose aawereza omutwalo mashaallah era mulaba akomyewo tayagala kunyigibwa mu tooke eyo naye emitwao ebiri so bakulembeddemu bonna webalikuvuganya yusuf nabalala bafanaak atyo saba alabawo bulungi tulengera wano adamu yasini 5 ziz hinu waluwazze wano omukyala lese egiya abadde katayitekubakyakulembeddemu abasajja wano ndaba okuvuganya okuli wano lahaula walauwata ia bla hindu az nmma bamuyise abudu kalembo aze nm sabaallakerize omulala twamwogeddeko wano yusufu yakumyo nmuta gmu oa mukyala wano bamwita hasifa nabasirye aze nmut gumu kenda kata menyewo abasajja nti basajjamwe naffe saba allah atutaase ibonezo byakabuli kat abamenyewo abuze nsu lokka abakutule oba benkanenkane

﻿mikwano gyaffe emirungi mwena ekagoma tubatumiddeko ekawanda mwena bweyogerere mukireku kiri nyabombe uiomu gyasinzirao mkwano gyaffe egusinkana sba alabakum abataasa ebibonezo byakabuli nabantubam atasffe nawamu ebibonezo byakabuli abanafilana waliwalidina warhamuhm kamarabaunasigar اللهم إنا نعوذ بك من عذاب الكبري اللهم إنا نعوذ بك من عذاب الكبري اللهم اجعل قبورنا روضات من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا حفار من حفار النيران وصلى اللهم على خير خلق الله صلى الله وسلامه عليه والحمد لله رب العالمين وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Oh